nkaaga mu mukaaga Kampala busaza biyita Ddondo. Kasooke n'ekizo omukyala. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Sheikh Kayire omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kisusunku kya kinyonyi n'embuusa omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa. Nkozesa kisusunku kya kinyonyi kino kisulagu n'embuusa omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya visa ziganye, empapula ziganye, buli kyokola tekiyitamu era gwe tonna kyofuna. Ekino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalima okusumululwa. Mwabalina ebizibu balemeddeko tofumbirwa jangu ewange wa Sheikh Kayire kusumuleko ebizibu byonna ebadde bikutawaanya. Nsanga ku nnamba eno 075 54 66 2. Basanyufu Nyansiso. Webale nnyo okukkiriza okujja okubeerako naffe. Amanya gange Bansa Mukyala Kyagulanyi Bakidde. Ndi muzzukulu wa Kigoye Ekyasa n'eddira Kinyomo akabbira omutima. Kwafa obusoose kubadde ku by'abakyala okwekulaakulanya by'ensimbi. Nga obulamu bwe bugamba nti enkulaakulana abakyala bankizo enkulaakulana eya nnamaddala. Tubadde n'aboogezi oba abasomesa baffe tuba mu bitongole eby'enjawulo. Tubadde n'omwami Hakim Mulema akolanga ow'ebyabantu client relations okuva mu kitongole ekya GROW mu projekiti ya World Bank. Sebo ne tubeera n'omukyala Hajjat Hafswa Nabachwa Seeguya gwe twayise omukugu mu by'emisolo okuva mu kitongole ekya Uganda Revenue Authority Nyabo. Ne tubeera n'omwami Stephen Kaddu Mukasa akulembera ebyobulondoozi mu kitongole kya Insure ekya Uganda Insurance Regulatory Authority Sebo. Era ne tubeera n'omukyala Goreti Sserunkuuma akulira eby'abakyala mu Stanbic Bank. Nga twogedde ku nsonga nnyingi, twogedde ku ngeri gye tufunamu ssente ezinaakulaakulanya bizinesi z'abakyala, twogedde ku ngeri Stanbic Bank gy'esobola okutukwatirako ng'abakyala era tufunayo ki, twogedde ku ngeri eby'emisolo gye tusobola okututunguza mu bizinesi z'abakyala era twetaaga ki, ne twogera ne ku Insure za kika ki eziyinza okuyamba abakyala abali mu byobulimi, abakyala abali mu byobulunzi, ekiwa ez'obulamu zonna tuzifuna tutaffe ng'abakyala era zituyamba tutya era zitugattako ki. Era bw'otukidde nga tuli mu kiseera kya bibuuzo, abakyala nga babuuza ebibuuzo byabwe, ebimu bibadde biddiddwamu naye mu kufunza obudde nja kusaba omukyala Hajjat Hafswa Nabachwa atuyambeko okuddamu ebibuuzo eby'emisolo. Bibadde bingiko ebisinga byetoololedde nnyo ku nsonga ya IFRIS ng'era bwe twagambye ekutaakati etalina bungi naye ye waali olwaleero bwonna era ajja kuddamu ebibuuzo byaffe abakyala tubeere bagumu. Nyabo bannaffe nyongera okubalamusa. Maama nyongera okulamusa okusanyusa okulaba n'ab'ebitiibwa byonna ezennyirire protoka eyo obutataataaganya ebitiibwa by'abantu. Ebibuuzo byazze bingi naye mbadde nsaba olwakadde tubiyitemu mangu.
yasoose yagambye nti nze ntunda byennyanja ndi mutembeeyi neetaaga tiini. Ebiseera ebisinga bw'oba otunda byonna by'otunze naye bitundira weetaagisa. Nsuubira omutembeeyi alina engeri gy'alambikibwa mu kibuga. Ekifo kye bakuwadde okutundiramu gy'oba otundira. Tiini ogyetaaga. Ebiseera ebisinga tiini eno njagala nnyo ogifune ng'olina ky'okola. Bw'oba olina ky'okola ng'omutembeeyi, tiini ojja gyetaaga. Naye ebiseera ebisinga bwe tuba tutandika bwe tuti kuba omutembeeyi atambula n'ava wano n'adda wano, nsuubira sooka weetereeze ofuneko aweekalakkalira kuwe tiini amanyi we naakusanga. Kuba leero bw'onootambulira ennateete luli e Kasubi, nze nkusangewa. Tufune aweekalakkalira ate tusobole okufuna tiini. Naye nagambye nti tiini olugifuna oyingidde mu lulu lwabo bensuubiramu omusolo. Ntegeeza ki? Weetereeze. Kumba ebitabo ebyangu toleeta akawuntanti mu bizinesi etandika. Funa akatabo owandiike nti nze nnyingiza ati nsaasaanya bwenti. Ebiseera ebisinga ojja genda okwekanga omutembeeyi tasobodde kuweza ku kate 10 mu mwaka. Kitegeeza ki? Ewange income tax sigenda kuŋŋaanya. Nkulinda okuza bizinesi eyo bweba esobola okusukka obukadde 10 nze wenja okuyingirira nze akuŋŋaanya omusolo. Nayaseeko yagambye nti ndi mukyala alina ekizimbe kyange eyo mu kyalo. Ndowooza okuteekako oluggi lw'edduuka, ab'eggombolola ne bajja ne bangerekera omusolo ku kizimbe ng'omusolo munene. Njagala twawula emisolo. Eggombolola bw'ejja n'ekugerekera ku kizimbe, oyo property rates akuŋŋaanyizibwa KCCA mu Kampala. Bw'ofuluma e Kampala ali ku municipality ye local government zaataabo si bwenzija ezikuŋŋaanya property rates oba bw'oyita obusuulu. Ze nkuŋŋaanya rental income tax. Ntegeeza ki? Ti bwemba mubala n'ebintu ng'obusuulu kugamba bireete tubitooleko tusobole okufuna ze tunaabalirako omusolo. Kubanga singa si kizimbe ekyo tewandisasudde property rates. Naye lwakuba ekizimbe kye kizaala ennyingiza, ze nkugamba nti toolako ensaasaanya nga mwe muli ne property. Kati eyo ggombolola si yenze. Information tumugyawa ku musolo. Information asinga tumuteeka ku mutimbagano ku kibanja kyaffe kitwakazaako efoto. Naye lwakuba nti enteekateeka teyatambudde bulungi, twandibadde tumuleeta na wano literature tumugaba, naye tujja kukwasaganya n'abateesiteesi tusobola okufuna literature ne tumubakwasa okusomako ne bamusaasaanya obaolio makugolola ag'enjawulo nemusobola okufuna. Emisolo agambye nti kirabika emirimu gigenda kitegeeza kirabika nti buli mulimu gwetaaga okufuna tin namba. Bw'otunuulira Kampala oba Uganda, gavumenti yo ino gikwatirako, ogikwatiddeko otya? Osasula omusolo. Nange gye basasulira omusaala nsasula payers Uganda. Naawe akola sasula ku musolo. Eggwanga lyo lisobola okuyimirizaawo obuweereza, naye ate ab'obuweereza si yenze. Tujja babuuzanga obuweereza be bali abatuteeseza. Lwaki obuweereza tetubulaba nga tusasula? Nange mbulinda nga simulamu naye kigula okuŋŋaanyiza. Eggwanga lyo lyetaaga ensimbi. Bw'otaliwa nga beewola, bwe beewola nga tusikira ebbanga
bwe litulema okusasula omwana we yabisasula, bwe linaagaana n'omuzzukulu lituuka. Ensonga lwaki gavumenti yo yeetaaga omusolo. Abali wano tulisukka emyaka 18 twalonda. Bwe twalonda kitegeeza gavumenti gyewagire ekyo kyewalonda. Bwe walonda oyo naawe muteeke ku nninga nti nga bwe nsasula omusolo wano muteeseewo we muti luno oluguudo lukole ki lube lulungi, kubanga nina bwenkomaze URA ngereka assess, kuŋŋaanya collect, accountability kubalirira, kuwambalirira, kusomesa ekindeesereero. Wabula gavumenti policies ez'enjawulo temulimu kutemaatema na kukolera luguudo na ddwaliro. Ensonga lwaki tulina ministries, departments and agencies. Bwe naagenda mu ddwaliro ey'obulamu ekole ki? Bwe naagenda mu ssomero ey'enjigiriza ekole ki? Kati nze nsubira singa buli omu akola obugwe twandibadde bulungi. Ono omukyala abadde abuuza nti bw'afuna ttiini kimuyamba ki? Gavumenti ekutegeera n'emanya nti gyoli, n'emanya abakola bizinesi, n'emanya abakola bizinesi kaaki, n'emanya zivaamu meka. Kiyamba bwebeesetinga bajeti ti ku lukalala URA erina bameka, ab'amakolero bameka, abakola kino bameka, ab'amasomero bameka. Gavumenti yo bweteekumanye enekuteekerateekera eki. Entandikwa y'okumanya bwe kuteekerateekera naawe n'ogiyamba onsasula ku musolo, neeyongera okuteeka mu nkola byeyina okuwa. Ti ffe abalina obulemu gavumenti etulowoozaako etya? Mu tteeka erinnuŋŋamya naddala erya VAT, ebintu ebikozesebwa abantu abaliko obulemu nga hearing aids, obugaali okutambula muno n'ebirala ebibayambako byaweebwa obuweweero tebiriiko VAT, bisobole okuba nga biri affordable. Suubira ekyo kyo nakyo kirungi. Omukyala n'agamba nti ab'emisonde bajja okugereka ku nnyumba ye, abamugerekera eba property. Nze nkuwa kye bayita self assessment regime. Oba n'ennyumba y'okupangisa gw'ombuulira omwaka guno abapangisa bano 5 bavuddemu meka, ne tutandikirawo okubala omusolo. Era bw'oŋŋamba nti ono okupangisa omu ye yakasasulayo emyezi 2 kintwala, bw'olina okwegerekera kuba bw'omanya omupangisa lwasasudde ne lwatasasudde, leero yadduka ekiro gw'olumanyi. Ate bw'obanga ennyumba ezo z'okuŋŋaanyaamu tezisukka bukadde 2,882, awo sikujjaako omusolo gwa nnyumba. Mpuliriza eryoteeka kuŋŋaanya ssente zo, omwaka bwe guggwako ŋŋamba nti nakuŋŋaanyiza obukadde 2, ng'okiteeka mu return tekuba musolo. Ne bw'oŋŋamba nti nakuŋŋaanyiza 5, kugamba sooka otooleko obukadde 2,882, ezisigalawo kweteka omusolo. Twagala okutegeera awamu temukimanyi kyoba olaba nti mukyewuuliza. Kulekeramu ensaasaanya, kubanga teri nnyumba z'abapangisa zisaliiko nsaasaanya. Lwaki ekkanisa muziggyako omusolo? Kankikkaatiriza, tetujja ku kkanisa musolo. Ekiweebwayo tekivaako musolo. Bwe nzija mu nzikiriza yange, zakaati tevaako musolo, sadaka nga tevaako musolo. Naye ekkanisa bw'ekeereetya n'ezimba ennyumba wali, negenda mu lwokaano lwa bizinesi
ne tujja ne tupangisa awo yejje mu mbeera ya kkanisa eyingirire mu maayo g'ennyumba awo wenzija ne ŋŋaati kkanisa nga bw'oli mu lwokaano olunoonya ensimbi naawe okumyawo ku musolo kati tubyawule zino ze tusonda okuyamba faada okuyimirizaawo bino okusasula amazzi n'amasannyalaze ezo tezibaako musolo naye bwekola projects gye tuyita income generating wegayiridde teyaweebwa buweweero pasita bw'abeera enkya n'akola bizinesi talina buweweero aliŋŋanaaze naawe naye ziriza omuwa yeeyimirizeewo basasule ennyumba ye bwebityo awo tetujjaako musolo kaakati ebintu byetegereze lwaki bampandiisa ku VAT ku mpaka ze ndowoozo nnyo okukyalira ku ofiisi eyakuwandiisa ebaako n'ensonga yalaba ng'otuuse obaolyawo ettuuzi lyo walimima ye eraba lituuse kyalako ku ofiisi ekubuulire lwaki ddala ebiwandiisizza oyinza okuba webalira mu batono naye ng'ate watuuka nze abapangisa abatansasula lwaki kunsaba omusolo kankiddemu gwotubuulira abakusasudde nemmeka ze wafunye omwaka zombuulira wembalira omusolo naye bw'osirika ondeetera embeera okuteeberereza bannamwandu tubayambye tutya nga bajja ssente mu nnyumba ezipangisibwa ekyo kankiddize abakiise baddeyo bateese bulungi tetulina bannamwandu oba tulina betuyita abakadde singa etteeka lidifayininga ti omukadde wa Uganda atandikira ku 7 ne likiteeka wansi ze URA enteekesa mu nkola sijja munoonya n'etteeka lyensoma bwe litangamba nti namwandu tomukwatako namwandu waba nenyigiza naye oginoonya ebintu byamateeka mu bitegeere waliwo abakabaka bwe likyukira ewange naze ndisomanga bwe libagiddwa kati buli omu ali wano ayina amukiikirira naye onyumyeko naye omutuuza ekirowoozo kyo bwe kinaagenda gye bateeseza mu tteesezo ne kiyitawo zisiina mutawaana etteeka bwe lijja nti okuva omwaka guno bwe tuyita omukadde aweze emyaka 7 aweze 7 sijja konkona bwe ŋŋamba nti namwandu takolebwa bwati sijja kujja waliwo yafuna tiini ng'alina kannasale kuliko assessment y'obukadde 19 abuuza akola atya yafuna kannasale ke akolera bw'oba olina ennyingiza nga ya ssomero essomero si lya gavumenti kwegayiridde lisasula musolo wasalawo okulembeka mu ssomero munno yasalawo okulembeka agenze mu akeeti omulala agenze mu saluuni amasomero agatagibwako omusolo gwa income tax ye government schools kubanga si bizinesi ya muntu ebizinesi ya gavumenti naye gwe bwokeera n'ogamba nti ezange zitadde mu ssomero zensuubira nga bw'otabasomeseza bwereere nawe olina okuba ku nsonga kubanga fiizi zo era zirina engeri gyezeyongera ne weebale kumpuliriza weebale nnyo mwebale ddala kadde katusazeeko bannange mukkirize kadakiika kamu kokka omwami wa gro naye abuzeeko omwami webale nnyo webale ddala obufunze obw'ekitalo finga projekiti ya gro tubadde tubasaba ng'abakyala mu Uganda mwetabe mwino projekiti ezze etuuse era bazamutwala ebyo nga 2 ekisooka projekiti egenda kuba ebangula abakyala mu bizinesi zaabwe zonna
oba oli wa nviiri, oba oli mulimi, nabyefinawo, oba oli wa kyalaani, project egenda kuba etuwambula twongere gyewoli tege ku ddala eddala. Ekyokubiri, project waliwo ssente ez'abakyala ziriwo nga waliwo ez'okwewona akasente akatono ng'omukyala wa Stanbic z'abagambyeko. Tuli mu Lubiri e Mengo mu ttabamiruka w'abakyala. Nnabagereka yakuliddemu omukolo guno era nga ye mugenyi omukulu. Ttabamiruka ono wakuyigiriza bakyala era omulamwa gw'olwaleero gugamba nti abakyala bankizo nnyo mu nkulaakulana y'eggwanga Uganda. Abakyala babadde banyoomebwa nnyo. Maama Nnabagereka n'aleeta omusomo ogubalaga nti tebalina kwenyooma kubanga nabo bali kitundu ku nkulaakulana y'eggwanga Uganda, nti omukyala osobola okubeera ow'amaanyi, omukyala osobola okwetandikirawo bizinesi era osobola okutandika omulimu ng'osobola okukozesa abantu ne bwe baba basajja, ng'osobola okubawa emirimu nga ggwe boosi. Bangi babadde nga beegaya mu nsonga nga zino. Abamu babadde balowooza nti tukyali banafu nga bwe kyali ng'edda. Abakyala bamanyi nnyo okwenyooma nti ffe gino emirimu tetugikola, tuli banafu ng'abakyala. Maama Nnabagereka n'abategekera omusomo guno ng'ayagala okumenyawo ekyo ekyokugamba nti omukyala emirimu egimu tosaanidde kugyetabamu. Nsaba engalo ziyite ku ezo zetukubye. Kansabe abatutte mu kiseera kino nga badda mu kifo kyabwe, ate nsabe Dr. Sarah Nkonge Muwonge agende mu ntebe.